Nkwanirizaako nnyo ku Mubiru Smart Studios. Eno ye TV yaffe ng'abannamuziki. Nze Ssendi wa Mubiru okuva Entuuma. Bannange kano nja kukabagamba mu maaso eyo. Nsooka okubeeyanza mwenna mutuwagidde banne musubscribinze nnyo ne mutulaga obuwagizi nti bye twogera mubyagala. Olunaku lwaleero tulina omugenyi. Mayize nabagamba ndiwo Katonda yanteekawo ku lw'emiti emito egiggumiza ekibira. Kati nyina omuyimbi agenda kubabulira erinnya lye then n'ensonga lwaki muyimbi, lwaki ali ne Mubiru Smart Studios ku channel yaffe eno. Sebo tusanyusa okukulaba. Kale sebo. Njebaleko sebo. Kale sebo. Weeyanjulira abantu bano. Abatulaba nze Cash Cash kyagambiddwa nga ndi muyimbi owakadongo kamu. Oyimbira mu group ki? Mbeera mu Vision Heroes ya Samafias Walukaga. Namiga yaffe Standard Singers mwagimenyawo. Tugifuula Vision Heroes. Mwatudibya. Temuli bazira omuzira. Abamu bantu bagamba omuzira ava mu ntalo. Kati ffe abalwanyi ba Namige. Mwabajja nga temulwanyi ate mwe mwefuula mutya abazira nga ffe abalwanyi wetuli. Anti we muli naye ate emiti emito kati mmwe. Mwakuba oba kakitwale nti mwakuba eki? Emmundu. Kati bali ne bavawo kati ffe tuliwo. Tetunnaba kuwummula olaba Namige Standard Singers era nkugamba ekigambo kino nti oba oli mikono gya mwami Walukagga ogwo mukisa munene. Nze nali ku kyalo ewaffe ngenda ku ssomero embuulire ne omusajja n'ayitawo n'endongo ne mmuwerekera mpaka Butenga mayiro 9 okuva ewaffe ne mmuwerekera ne ŋŋenda naye. Olwadde wawuka nga bitabuse bitabuse bantumye sibireese ku ssomero saatuuse. Kati omutima gwampa kuyingira bidongo. Natuukira mu mikono gya mwami omwami Walukagga gw'oli naye. Platform gye yampa nnene nnyo n'essaawa ya leero. I salute you, much respect sir. So beera mugumu ojja kutuuka gye tuli naffe tujja kutuuka gy'ali nammwe mujje gy'ali. Amiina. Music wakulemerako. Kati lwaki njagadde nkunonyeko olunaku lwaleero olina oluyimba abantu babeera bansaba vidiyo yaalwo bagamba Mubiru twagala lyo oluyimba lwo lwe wayimba koza banenze siri muyimbi ndi mukubi wa ndongo bagamba wayimbamu ng'omwana akugamba mbu wamuyigiriza okunywa omwenge ne bamumma ebibuuzo lwe yakwata n'akacupa ka walagi mu nsawo y'empale ku ssomero ne bagamba oluyimba olwo nannyini nja kumubaleetera ababuulire ensonga ezo. Nze Justin na featuringamu nga bwe bagamba nti nyinimu bw'otakwata mu kisibo enkoko zifa nnaganga ne nfeaturingamu nga bwe nayiga abantu ababuulira ensonga z'oluyimba olwo obabuulira na vidiyo bagifuna ddi nze bannaye mbakoye okummanja vidiyo nannyini yo yino gwe mba mugisaba. Akati vidiyo wenjogerera tuli mu kushootinga vidiyo era kyemmanyi wiiki mu nnaku nga 4 tugenda kuba tugita vidiyo eyo. Sooka bayimbiremu layini awo zitandika. Akayimba. Olina wano otandika sonyiwa taata wambulako naye lwakuba watya bibuuzo byembuuza butajjukira waŋŋamba tinno linfuuza ate ne mmange n'azaawo wali nfuuza ate ne nnyabo n'azaawo. Kagamba Bayimbire. Sonyiwa taata wambulako naye waliba watya bibuuzo byembuuza butajjukira waŋŋamba wali nfuuza ate ne nnyaffe n'azaawa nange nenkulwalirira kola olwemponye mutibi tendwa n'alwala naye nga nkuze nakyeddiramu ekyakunywesa omwenge gazibu ga dduniya eno ekyannuma wakinsiiga bannyima ekigezo nakwatwa n'akacupa. Genda tumaleyo layini part. Mwate ababuuza gye mbulira mbaayo nga ndi bize nga noonya byakubawa bugubugu alumanyi lweddiremu anatta ekizigi erwe runnyambyeko era awo kale wentuuse yaani ayali amanyi olituuka n'ompulira nange tusaanamu okgumiikiriza munno omuttira bbula ebibyo bituuka nkya era bano abaana abambuuza ze mbadde namutulo nga namuza pajero singa si juniya yanfitinye n'akweka ebisumuluzo mbadde njijjiramu. Baana bange ebibuuzo bye mumbuuza obukya buziba muli kimanya ekyannemesa nammwe gye mujja. Taata omusaala gw'osasula notambuza ebigere n'obulwayo nemmotoka nammwe gye mujja. E Kampala osula kalina emyaka gy'omazeemu n'obulwamu ne kalina nammwe gye mujja. Poloti ekibuye zaali za 1000 kulayisinga oyo n'otuzimbira e Masaka nammwe gye mujja nammwe gye mujja ndayira ebyo ebibuuzo by'ombuuza bw'olikula oli byeddiramu nammwe gye mujja.